Hello, my name is Nadia Naira, a student of the secondary school, president of the MS Soccer Training. Thank you for tuning on our YouTube channels, MS Soccer Training, Budo SSTV and Budo Soccer Academy. Engabo yeyingizibwa mu Budo Senior Secondary School. Bannange engabo eyo ya maanyi. Engabo ya maanyi. Era Budo Senior Secondary School. Tuli basanyufu okubanga tufunye omukisa mu masomero gonna mu Buganda. Okubanga engabo ya Buganda ey'emipiira gy'ebika bya Buganda yarabbi ekyadde oba yawanguddwa ate ttiimu y'ekika ky'engabi ng'ate omukulu waffe owa Budo Senior Secondary School, Mr. Mongo Lawrence, nga ye chairman w'ekika ky'engabi omwaka guno. N'emyaka gyonna, sorry, minister. Ekibuzo kino kigenda eri minisita, kiki ky'okoze nnyo eky'enjawulo kuba ttiimu ebika bibadde mu biyitirivu nga mwe mwaliseewo n'ekyange nze bannange mubadde munda wala bayinza okundaba wano ku mayiki naye zeo mbadde gookibingoji w'ekika ky'engabi simanyi minisita gye yandabira nagamba busebu ekube omanyi ffe twakeera mangu okuvaamu naga naye ssebu jangu otaaseeko eno mugolokiving department naye minisita we yankubira ate minisita waba akuyise naawe buli kimu okiteeke Banafa abatulaba mwenna tuli wano musanyu epitirivu ennyo ng'omwanjuzi bw'ayogedde ttiimu eno gye mulaba yekola olukiiko abamu ku bateeseteese abakola olukiiko oluteeseteese emipiira mu bika bya Buganda omwaka guno mu kika kyaffe eky'engabi era be bawanguzi ttiimu empanguzi yeno eri wano etuddeko wano mu Kasana eBuddo wano era ettiimu eyeetisse engabo n'egituusa wano ewaffe ku office tubayozaayoza nnyo mwebale kuwaayo biseera mwebale kuwaayo obudde bwammwe amagezi okuteesa n'okukolera wamu n'okuwumbawumba abazannyi okulaba nga tutuuka ku kino ekyobwa champiyoni bw'omwaka guno 2024 minisita weebale nnyo weebalire ddala mami mukoze mutya okoze kiki nnyo impact mwe mukoze ki ekyenjawulo nnyo okusinga ku bika ebirala kuba n'embogo yali yagawo kito naffe abekuba abaaviiramu ku luzannyo lwasi watwali tukyagala tetujja kugamba nti no tulina kye tukoze ekyamaanyi kibadde kisa kya mukama okulaba ntugitwala mukama yasazeewo nti 2024 engabi egende mu kika ky'engabi ensamba n'abalala babikola byonna naye leero mukama yasazeewo ate era wadde ne mukama yasazeewo tulina abantu ababaddewo minisita waffe abaddewo mu ssente okuwaayo obudde bannaye kizibu okusanga omuntu awaayo ssente n'awaayo n'obudde nze ekintu ekyo nkiremerako nnyo nnyo ne minisita owaffe
buli kimu abadde akikola okulaba nti engabo eno etwalibwa. Nsaba n'abali ab'ebika ebirala bwe mutegendereza emyaka etaano ng'akyakola ekyo ekika tugenda kutwala engabo. Ono omukyalo ono tagwa maloja. Sebo ttiimu dokita, kiki nnyo gy'okoze okuba nti okuba obaddemu mu lugendo lw'engabi eno nsamba okutwala ekikopo? Abasambi obajjanjabye bulungi, minisita senta abadde azifandinga bulungi eri injaliza ziba zifuliddwa eri abasambi, kikikubeera byonna Kibuzo kino ngezezaako kibabuza mwenna. Kiki nnyo kye mukoze ekinjawulo? Kuba mmanyi wano buli omu alina department gy'alimu ey'enjawulo mu kika ky'engabi ensamba, era buli omu apulayinze roolo ye. Nze okwawukanako katono ne bannange, tugumidde okusemba emyaka egy'emabega egyo. Omuntu bamukuba gwa maama. Omuntu bamukuba gwa maama ani ne bakujjako, naye okuba nti oyina essuubi n'okomawo ate n'oddamu buto si kyangu. Ebisuula abasinga tubadde tuzannya ne batujjako ne mwenyiganyiga naye ne mukomawo, minisita n'abakumaakuma ne muddamu ne mukwata buto ne mudda ku ki, ku drawing board. So ako tukamwebazaamu ak'ensusso obutatumalaamu ssuubi, nagamba awaba bakubye munadda kaninde ekisanja ekiddako. So tukitumwebaza olw'ekyo okuba nti abaddewo n'atuwa essuubi okuba nti tutuuse ku makola gano olwaleero. Mami tuyanze nyo tuyanze. Ekibuzo kino kigenda watuli. Omanyi banamupira omukulu ono atamula bagonga asamba. Yenzo nga lwaki olumu atya mu kamera yatema nnyo ba striker bamunoonya. Kiki nnyo ky'okoze ekinjawulo okuyambako ku ekika ky'engabi ensamba okuwangula empaka zino? Nsooka okwebaza mukulu, mukulu Muwongere Lawrence, yabadde nga mukama waffe. Nneebaza akakiiko basista bange bano ne team doctor n'abatendesi bonna bonna embeebaza, abasambi baffe bonna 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 bannaye beebalinyo ebalira eddala. Ekirala kyenkozeze sina kyamaanyi kyenkoze, just kukwatagana n'abasambi ne tubeera nga ffenna nti tuli baaluganda. Akasente akabawo ke tugenda nako n'obannyonnyola era mbeebaza nnyo kuba abadde bampuliriza bulungi nnyo nti ke tufunyeyowo akatono konna tukabawa ne tubaga abanaye, leero tekaliiwo naye nkya tujjafuna ate nabo ne bakikkiriza. So bw'okusanga ttiimu bw'etyo ng'esobola okukkiriza ky'obagambye ate ne bakubala nga muganda waabwe, ky'obagamba kyonna kyonna ne bakikkiriza, toyinza butawangula. So nze siina bingi nnyo byakwogera wabula okwebaza mukulu Muwonge, Sise Bravinda, Flavia, ttiimu dokita bana mwebali nnyo mwebalire ddala, n'abakulu abalala bonna bonna abatuyambyeko. Mukoze omulimu gw'amaanyi naye temujjanga okwo, era tusiimye Bwongerwa nti n'omwaka ogujja tukomawo. Bannaye abatulaba tulaba bulabi interview eno, wabula tubasaamu subscribing ku Buddo SSTV, MS Oka Training, Buddo Soka Academy ne Kisoza High School YouTube channel. Emikutu eyo gyonna mwebale nnyo tufollowinga. Ekibuuzo kino minisita nga tumaliza tatatukute. Ekibuuzo kino
inti obaddewo emyaka gyonna nze kennyini nakwerabirako ko omwaka gwali 2023 wano wennyini ebuddo senior secondary school engabi ensambo ebagikuba omupiira ogwasookera ddala ekyamazima n'otagwamu maanyi sinnaba kulaba ttiimu ebadde eyina mpisa nga ya ngabi nsamba abasambi baayo bannange big up abasambi b'ekika ky'engabi nsamba mwebale nnyo mwebalire ddala kuviira ddala kuba coach nendala kuviira ddala eri era ewa minister minister ebibuuzo byange biri bibiri ekisookerwako kigenda kubeera kya mpisa eri abasambi mbadde sinaakulaba ttiimu ebadde eyina abasambi bayina mpisa ng'ate ejjudde ba senior players kubanze kyemmanyi mpira gy'ebika ebiseera ebisinga ttiimu zisambisa ba senior players abo naye nga n'okumujja mu kisaawe luyinza okubeera olutalo waliwo ekika ekimu kye nalabako coach yajja omusambise ominisa mu kisaawe n'amubuuza coach lwaki onsubstitute nze naye bannange sikirabyewo ku kika ky'engabi bannaffe abatulaba teri muwanguzi atabeera na mpisa empisa ze zitera kukulembera obuwanguzi bwonna mu firidi zonna kojeko n'ebyemizannyo nga nabo bitwalidde kulwange njagala okwebaza empisa ezoleseddwa abasambi baffe olukiiko luno lwebaziza byerukoze naye njagala ate okwebaza ab'ebyekikugu kooki waffe n'assistant abalemeddeko ne bawumbawumba abasambi n'abasambi nembeebaza olw'okukkiza okutuwuliriza ebibuuliriro byaffe n'ebisuubizo ne bakkakkana okubeera awamu okubeera obumu ng'ekigendererwa buwanguzi obuwanguzi tebugwa bugwi mu bweteekerateekera njagala okwebaza olukiiko luno nga lukulirwa mwami Evaristo Seguya chairmani waffe mwami Waswa Bukenya vice we n'akakiiko konna nga be mukalaba wano olw'okutuulanga awamu ne tuteesa ate ne tuwuliziganya bwe mutawuliziganya nga mulimu enkokola mu ttiimu mu kamishoni mu kakiiko tembaako na gye mulaga ttiimu yaffe olukiiko tembadde mukwekuba nkokola omwaka guno era ekintu ekyo kibadde kikulu nnyo respect ebaddewo enkokola ezo ziremesa nnyo okubuwanguzi okupulaningira wamu ate n'okusingira ddala akasente akasondeddwa okubeera nga mufunye abakwasi ba sente abeesimbu awe njagala okwebaliza sister Wafono sister Bravinda akasente akakutte bulungi nnyo konna akabadde kasondebwa konna ne kakola ekyo nga bwe twabalirira tumwebaza nnyo olw'omwoyo ogwo olwa karakita eyo esente bwe tuzisonda nga ziyita mu buyisi zikola birala tezisobola wamu ne dokita nti genda ogula eddagala naye n'aligula owere feya n'agula byawere feya ebyokunywa byebyo n'atagula feeke kale nno twagala okwebaza transparency eyo temuyinza kufuuka bachampiyoni nga transparency egaanye obwerufu muyinza okukola ennyo nga mwetegese okukola ennyo naye obwerufu mu bukiiko bungi obw'emizannyo tebubeerayo abala beenoonyeza byabwe mfujo gamba nti tulwanirya kika patriotism nakyo kikulu nnyo gama okuwaayo ebiseera comfort essanyu n'ogamba kampeeyo ku lw'ekika kyange mpaayo obudde mpaayo amagezi mpaayo ebiseera byange byonna ne sente n'oziwayo ku komiti yonna n'abalala batali wano babadde patriotic ekimala omutima ekika kibabaddeko ki ku mutima neebaza bakooki baffe ttiimu dokita wuuyo mulaba abadde ayiwawo omubiri mu ngeri ye bakooki nga mwe muli n'owa goalkeeping coach mwami Adadi webali ow'ekika ky'engabi kooki kooki waffe bakipa baakutte bulungi nnyo nozera kipa gwendaba yasinze kukwata akola saves Hassan Matovu yasukulumye owa Bright Stars yakutte webali kumuteekateeka bulungi yasavinga zipena ez'okumukumu era ne saves yakoze ku final ne ku semifinal nanga zeewunyisa so twagala okumwebaza yensonga lwaki engabo eno eri wano so yateekebwateekebwa bulungi ate naye nakkiriza okuteekebwateekebwa neyeebeereramu so tuli basanyufu nnyo olw'enteekateeka nyingi nnyo okunoonya sente abantu bawaayo ebiseera bagende batambule mu bantu babatuukemu batuulaawo akasente bakalinde era ne katuuka twebaza obugumiikiriza bwami ttiimu maneja sise mwebale balala bakabawa bangi tekatuuka mu nsawo ya kika tubiwulira ne mugamba yiba ne tunaakola tutya ate sebo omwanjuzi waffe
nti ebyemizannyo bino mubaamu ebigwo. Ekirungi moto yaffe egamba the struggle continues. Fe tugamba nti ekigwo ekimu tekirobera mwana kola ki kusituka n'ayimba. Kati emyaka gibaddewo egimu nga tetukola bulungi. N'ekyo tekitujja ku ki kumulamwa. Tusigala tugamba next time. Omulundi omulala tukola ki nateera tujja. Kati omwaka guno gwajja ne tutandika tugamba guno omwaka gwe gwaffe. Yebadde slogan yaffe awaya. Omwaka guno omukisa gwonna gutubaddeko twebaza abatusabidde bonna. Naffe omukisa ne tugukozesa kubanga omukisa guyinza okujja. N'emikisa gyammwe bangi nnyo tulaba ba tekiniko nga bawogera lwaki temuwangudde. Tetubadde n'emikisa mingi tukulyetinze naye nga tetugikozesa. So ttiimu y'engabi efunye emikisa ate gyonna n'egikozesa buki bulungi. Ensonga lwaki tuli ba champion ate ensonga lwaki tuli wano. Okufuna emikisa nga mugikozesa. So emyaka egimu tubaddewo emikisa nga tetugikozesa. Ate finally njagala okwebaza minisita w'Emmengo ow'ebyemizannyo mwami Oweekitiibwa Sserwanga. Tumwebaza nnyo n'olukiiko lwe lwonna ne sekuritale. Enteekateeka y'omwaka guno yakyuseemu ku nteekateeka y'emyaka gyonna nga bwe bibadde. Mengo baterezezza nnyo ebyemizannyo. Luli tubadde tubonaabona nga muba mwakatandika ebika amasaza ne gayingirawo. Muba mwakatandika ebika bwe muti. Kiraabu z'empiira gya kiraabu Super League n'etandika. Naye ku luno ne kitaataaganya muba mwakatandika ogw'abalenzi ogw'abawala nagwo ne gweyingiramu. So njagala okwebaza minisita w'ebyemizannyo Emmengo yakoze pulaani esingidde ddala okutufe balinga okukola obulungi abadde organize. Tiyasooka gw'abawala ogw'abawala bwe guggwa kubanga abantu be bamu abategeka n'ateekawo ogw'abalenzi. Amasaza ne galindako kati ebika byawedde amasaza gakola ki? Enteekateeka eyo mu Buganda tebaddeemu. So twagala okumwebaza n'olukiiko lwe lwonna olwa foresight eyo. Enteeka entereeza eyo nkulu nnyo minisita oyo owaffe owe Buganda Emmengo tumwebaza nnyo olw'okutuuka ku ekyo. Entereeza eyo agende nayo mu ki? Mu maaso nungi nnyo nti ebadde tetaataaganya ttiimu zaffe. Emyaka gino kibadde kitutawaanya nnyo mba muli awo ate kiraabu nekiyita ate amasaza ne gakyankalanya ebintu ne biba bizibu nnyo nga temuniina gye musobola kulaga. Naye omukisa guzze ne beetereeza naffe ne twetereeza ensonga lwaki tuselebratinga. Amina. Misa tuyanziza n'ekibuuzo kyange ekisembayo. Owangudde engabi eno minisita n'abasambi ababadde okuba ekika ky'engabi eky'amazima. Nze mmanyi muyina abasambi abalungi kuba wenatunuulidde ku ttiimu ate abasambi abatazzi nga Alex Kitata ali mu bbuulu, Douglas Muganga Bull Bidiko, Nicholas Kasoza ali ku pulo. Eky'amazima nasomye abasanjoza nga kumi abate abaalekeddwa nga ate balabika nga abasinga ku bano n'obukulu mu kapiira. So kyetwebuuza oba ekibuuzo ekigenda ewo minisita, nteekateeka ki sizoni ejja ng'oyagala kudifendinga ngabo abasambi abaddewo abato ogenda basuula oleete abakulu webaba bakomyewo? Simanyi kuba tulabye nnyo bamanagers oba baministers nga bakola enkyukakyuka olw'okuba nti omusambi omukulu azze ono mwana abaddewo nti awo bayingiza ttiimu oba wangusiza ttiimu ekikopo aviwo omukulu ajja akole ki ajja asambi. Si muteekateeka ki ogenda bagoba? Ttiimu empanguzi ebeera n'enteekateeka nga nnungi. Kakati olukiiko lwaffe luliko ab'ekikugu. Ab'ekikugu abo buvunaanyizibwa bwabwe okutuula mu basambi abaliwo n'ekiriwo ne pulogulaamu eriwo ne bayita abazannyi okusinziira ku waka pulaani bo nga babajjira. By'ensonga lwaki tubayozaayoza okulonda abo be balabanga bagenda kusinga okugasa omwaka ogwo. Omwaka guno bano bebagasizza. Omwaka ogujja era bajja kuddamu batuule batunuulire baliwo abajja okusinga okugasa ki? Okugasa ttiimu. Ate bwe mufuna obuwanguzi n'abalala nga bavaayo nga babeegattako. Lwe muwangula bwe muti n'omulala abadde anyooma, abalala bagaya, abalala tebalina budde bwammwe. Ne bwe mutuuka ku buwanguzi n'omulanga nga next time nange nja kugattako ettaffaali. So kati ekyo nakyo tukyebaliza nnyo ab'ekikugu baffe era kyemanyi bajja kutuula awamu n'abasambi abalala ababadde beesulu babba. Kubanga mu bika wabaayo ababa batayagala kuzannya emipiira gya bika olw'okuba tewaliyo ssente ebikanga n'abalala tebabitegeera bulungi babyesulu babba. Naye bwabaawo obuwanguzi buutera okusikiriza n'abalala nabo ne babeegattako ne bazannya. So nsuubira ab'ekikugu bajja kukola disizoni ennungi omwaka ogujja. So minisita natukuka ekigambo kimu biri eri abawagizi bammwe ab'ekika ky'engabi ensamba ne meseji yonna oba eri basipoti bonna abato n'abajja
kubana already nabali mu gundu obubaka bwa kuyoza yoza buli atukwatiddeko okutuuka ku buwanguzi buno buli akoze kyonna kyonna atera n'obubaka obulala banetwongere okuwagira ebika byaffe mu byemizannyo Buganda Kingdom eyimiriddewo ku bika era buli omu ayina ekika empiira gino gyabika buli omu gyali alabenga yenyigiramu mu kika kye alabenga awagira ekika kye kisobole okusamba n'okututumuka obulungi ebika bino bitugatta ne tubeera wamu ne tuzannya ne twongera okumanyagana okwongera okuzimba Buganda enywevu eyenkya eneegombesa neegombesa ne Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangale Mr. Eddie soko relating engabe eno etule wano wakoze nanso byo oku interviewinga minister nge engabo temuli maso singe mu kamera awo webali mulwali aso Mr. Tata tweyanze nyo tweyanze ge bana abebike abagalu wa minister we chikache engabe nsambu we wera nasimanya tava chalo baba muliranyo bachi chicha Wane minister tweyanze nyo tweyanze ge Mr. Muonge Lawrence agondo obugalo ah bana nene munsa wa agonda Kizibo na bana bana yabatu wagide, mbeba zavana imwe vale nyimwe vale yedala, nineba zoluchiko rwemba denago, President, Mr. Muonge, tuweyanze zanyo tuweyanze ege, abasambi bange bonna bonna bana imwe vale temu jangu uko, wemuli langa akasimu nga kakubye, toga ana jangu tutandikire wetukomye, we vale nyimwe vale yedala. Mami, ichigambo chumu vili ya nga tusibula, eri abawagizi baffe abawagizi baffe mbasaba n'omwaka okujja mubeerewo engabo tugiyina emyaka etaano nze kyensuubiza okusinziira ku minisita gwe tuyina n'obuvujiriza abalala bwe bateekamu emyaka etaano konse ye igenda kuba likodi nengabye ensamba kyefumba muwulira emyaka etaano nga tukola kyabalala dokita nebaza abawagizi baffe bonna bonna naddala abengabye ensamba mwebale kubeererawo kika n'olukiiko olutesitesi abazannyi bakooki bonna bebali n'omwaka okujja tukole bwetu ki amina timu dokita tuyanze nyo tuyanzige mami ekigambo kimu biri eri abawagizi okwebaza n'okutumirako tweyanziza mwenna ababaddewo omwaka guno n'omwaka okujja mujje ekika tebakivaamu mujje mutukwatire Bannange abatulaba mwebale kutulaba manya Mutumba Haddad temwerabira subscribinga ku YouTube channel zaffe Budo SSTV Budo Soka Academy Kisoza High School YouTube channel ne MA Soka Training yebade tendekaba goalkeepers bechika chengavi wetwalide yetendekaba goalkeepers ba Budo Senior Secondary School wow big up Mr. Muonge Lawrence tuyanze go mukisa guno gwatuwa bannange Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangale. Don't forget to subscribe our YouTube channels, MA Soka Training, Budo Soka Academy and Budo SSTV. We love you so much. I'm still your presenter, Nadia Naira. Bye.